kale nze salina sifu mwesuze mutya mujebale koje mtu sake ngalo mwebale nyo kubanga mugo bila Uganda lifestyle mbala msako nechi ya msa chenjabu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Happy new year. Yes, ndoza mungu tuwa liriza guta mbula mpula mpula binji nyo bietu ina muesubi mwaka guno nawe bio ina muesubi na ye mkaka santi kola nyo osolo kubanga obitu ukiriza obanga bitu ukiriza otherwise Gogu tambula, tebusi likiriza buli sekende kona ta, buli dachike itau, buli sawe itau noluna kuteruda. Uratenga tubala ludako. So, tubele nga tubaza bietu wagalo kutuka ko, nga tubaza nobudde, ntibote boi mirida, bugenda bugenzi. Buli wosi lipinga mbote katini, buli boi mirida mu, bobo ikitambula. Hale nutusame nyo, so kubanga obudde kutusuwe so kubanga tukirizewe bietu kwega target zetu ina a vision kwa certain kuzi nebi bidu bidu abia fe. Yetu wakalo kumanga tutu kiliza. Kali kakati, waliwe mbeera ya zeo. Mukasera nga amasome gage na kubangada munge na kuzo mwezi kumi. Oboku tani kange na kuzo mwezi kumi ya mwezi uga Januari. Waliwe mbeera yokubanti, abasomesa banji nyo. Abatagenda kuda kumasomero ago gebali bakolako. Ngane mu Uganda tebali imu, ngabaddu kila kucheyo. Obante gere kekebulunji. Waliwe emirimu egimu waliwo abasomesa si basomesa bokka n'abali bakola mu mabaala na ki naye nga specifically twogera ku basomesa sekita gyoloza nti ina employees bangi ne ba employers gyoloza nti ya kugamba kinyusi mugwanga abasomesa bayitirivu nnyo abaddukidde ku kyeyo nga tebagenda kuddamu kusomesa naddala mu private schools era private schools zatandise dda okubanga zirajana olw'abasomesa baabwe okuba nti abasinga batambulamu ne bagenda okubanga banoonya muwogo nga basaze ensalo obanga bagenze ebweru w'eggwanga Uganda wabula kino tewali gweza kinenyeza olw'embeera ebaddewo Nembelewe kubanti abasomesa emyaka ebiri emijjuvu kati jitubala. Jibaba denga tebakola nga tebayingiza nsimbi. Era bangi nnyo abatagenda kudda embu somesa nga tebagenze na kucheyo wabula nga bagenze emirimu egy'enjawulo egyawano nga we bagenda okusimba amakanda. Emirimu egimu gyebagenze maaso n'okubanga bakola era mbadde mubalaba gye musinziira okubanga muwangalira ne bemulabako. Abamu bayingira obusuubuzi. Nga abasaga nebesanga nga kati atijiba ino kubeera paka obulamu bwabwe ngoli yayingira obanga ataddewo mudala gwa matoke obagwa nyanya obagwa amanda obanga atandise kulunda bukoko obanga atandise kukola ki awo obakusubula ngoye nga zitambuza obakola kutunga awo weyatandikira obulamu namanya nti kakati emitwalo asatu jinalinfu na musomesa obaana oba ataano wanayefunidde omutwalo buli lunaku ate mba nsingira ddala oli agenze n'alinda emitwalo ana oba asatu oba abiri mu etaano awo nga tagenda kuddamu kulabikako ku ssomero gye yali asomesa abalala bayingira bulimi wenjogera ku bulimi mbanga tamu n'obulunzi oli atandika okulunda enkoko embuzi oba ente eyatandika okulima kabeji kamula liobe ntulu obe mbogo oba kasooli oba ebijanjalo oba lumonde tokyamunyumiza kuddayo kwata nnoni ng'asobola okuba ng'alima n'afuna gy'alya ne gy'atundako bulamu ne butambula kakati abo nabo bali awo kakati abalala bo basala okuba nti bali nyanyonyi ne beeyongerayo bangi nnyo bali mbiyumba ebyenjawulo mu nsi ez'enjawulo bagenda kuba nti ate bakuba ekyeyo ng'embeera etabuse njagala okubemu akafaananyi omusomesa yali akwata buli lunaku ennoni n'afuna emitwalo ana ku ataano omwezi nga agenda kuba afuna emitwalo kinaana ku kakadde omwezi mu kiyumba gy'abeera however much challenges zibeerawo na buli kimu naye bangi nnyo abasobodde okuba nga babeera successful waliwo n'omu nga mutufu yagenda musomesa nga kati amaze emyaka ebiri nga n'ekyeyo contract yagwako n'akomawo wano ng'abaana tebannaddamu kusoma era nga ye agamba kakati naye baddamu ne bataddamu saagala kumanya kakati ebirowoozo biri walala nnyo abamu asuubira kuddayo abala kutandika bizinensi ndala nnyo ebintu nyabiteeke ebbali so
banji nnyo ngujeka abasomesa abasulawo emirimu egy'enjawulo banansi mbalabye ngaasulawo busawo n'agenda akuba ekyeyo n'abalala abakola emirimu egy'enjawulo kakati omusomesa utandikirawo munenya ku mbeera gye tubaddemu nammwe kenyinje mugenda maaso n'okubanga mulaba era okusinziira kuba mukuwakulira amasomero actually waliwo mukulu omu ng'akulira amasomero ge Kanungu Saidi Zeri ndozebera Greater Masaka Kanungu actually ne Kanungu ndozobwe isemu obogenze Saidi Zeri nga ayitamu obogenze linga mwankole kakati actually si Kanungu Kalungu ebera Greater Masaka I think yavudde na gamanti banete tuchaina abasomesa erango no mukulu Lukumani Mayanja yavudde na gamba basomesa ekyamazima bonna abasinga bali mu byabwe tetukya bayinako control njogera ku private schools bano nga beegatya mu kibiina kyabwe kya Kalungu private schools ba teachers association baga tetukyalina abasomesa bali ku byabwe bali mu bulimi bali mu buluzi bali mu mirimu egy'enjawulo tebagala kuddamu kumanya mujjukira abiseera nga president yakajjagala amasomero abasomesa be bamu ku bantu abasinga okubanga abonaabona era nga batya nnyo okulaba abayizi be basomesa nga bakola emirimu egy'enjawulo nga basomesa bano batya abayizi bano okubanga balaba nga bakola emirimu egy'enjawulo kubanga abamu mwabalaba baalizooti ng'ogenda kuba bbulooka bagenda mu kulima bagenda mukola emirimu egy'enjawulo abalaba tembeeyi kakati olw'okuba bafuna challenge eyo bangi bakoka obwongo ne batandika okwetetenkanya n'okweyiya era bangi nnyo bagenda mirimu egy'enjawulo abamu nga bakozesebwa abalala nga batandisewo bizinesi ogw'enjawulo naye ng'ate bangi nnyo batandikawo bizinesi ez'enjawulo olw'ensonga nti baali bamanye essaawa yonna tujja kuddayo tukole so kanjira nkola akola wano kantu kange mpola katono bakampadde 15 oba 3 nsobola okubanga ate wenninda amasomero gakole ki gaddemu naye oluusi ne yeesanga nga katandise okutoolayo kakutteyo ne yeesanga nga ebbanga ery'okuddayo kusoma tisiggere olu n'atandika okubeera serious abamu ne bagaziwa nga kati yeetaaga kuddamu kumanya somero bambi n'abamu okuba nti nga webaggalirawo yeyali maama yeyali taata yeyali maama nga yeyali buli kimu n'abamu okuba nti maama musomesa taata musomesa bonna ne beesanga nga embeera yabakwata kakati obwongo ne bugguka nti munnange tomanyi waalabye nti tukole bwekiti ne bwekiti tukole bwekiti ne bwekiti ng'essaawa eno toyinza mugamba kufuna 250 gya kusomesa ng'oyo togenda kuddamu kumulaba ng'oba wakumula bujja mulaba nga part timer ng'ajjawo kaseera n'agenda kuyibya ebirala which is very very okay nze sikinaako buzibu omuntu buli obwongo bwe bugguka n'obaako ky'oyiya omuntu buli obwongo bwe bugguka n'obaako ekikugattako siba na buzibu naawe so ate te kirungi nti abasomesa bangi abafuluma so amasomero ago nze nga wamagezi nti bwe baba baagenda temukaayana nabo mubaleke temubasumbuwa ate mufune abasomesa abala bangi nnyo abatalina mirimu newankubadde munnange ebivaawo tebyenkanankana oyinza okuzaawo oli ng'ate oli yali mulungi nnyo naye ate era abalungi tebaggwayo era ojja kufuna omulungi sinakindi ng'asinga kw'oli kakati munoonye abasomesa abalala bafulumye n'abalala bonna gye munaabanoonya basobole okubanga ate mpozi basomesa abaana wabula ate era munoonye abo abalungi muleke kubanga ate mpozi muzaawubuza nga mutuukiriza mukolo ate n'ekirala nti muyige okuba nti abantu bano bannaaye mubafaako nti abantu bano baali mu kaseera akazibu ennyo nga badirectors baabwe abasomesa baabwe n'abakama baabwe tebabafaako wadde nak omusomesa n'abeerayo ng'embeera emunyiga naye nga mukama we director we oba yali amutwala tasobola dde omukubira akasimu nti oba owaayo oli otya kubanga akimanyi yabadde employer we naye yamala ebbanga nga nabo bakaba kimu banaye ate kati ffe tuzijjewa ak'obuntu kasigalamu nti bannaye nkubadde embeera ffenna tuli bwemu naye ate tuli bantu kubira ku musomesa wo mubuuze bannaye oli otya mbeera ki n'oba oluusi tomuwadde kinene naye oli gw'obadde employer we manya nti kati tayina wajja naye baasirika babakubidde biseera bino bannaye tunaatera okuddamu bannaye mwegemese bannaye kati n'abalala tebagala na kwegemesa
bagamba nze okwegemesa ebyokusomesa mbivaamu webali gagamba nze okwegemesa simanya vaccination cards biki gagamba ebyokusomesa mbivaamu nga tayagala abo nabo webali waliwo n'abalala nga yemmenye kindekeki kale bingi nnyo biri mbusomesa bingi nnyo waliwo alituke kudda mubaana nga gabannaye abaana bansanga nganga ntembe y'ebintu byange nzirayo nti obayimira munti mbasomesa ngoyo naye kimulemesezza okubanga ddayo so kale amasomo gagenda kubanga gatawanyizibwamuko okubasomesa naye abaagala okusomesa bangi nnyo amatendekero agafulumiza abasomesa mangi wabanga oli olabanga mbutuufu takyayagala obanga tasobodde kubanga akomawo tomunenya mbeera funa omulala obulamu butambule zesalina sibi.